olunaku lwa mukaga nesimye nnyo nesimidde ddala okubanga otweyonzeeko mu program emikolo n'embaga Saturday Edition. Jukira tukulagira omukolo gwo ku 5 gyokka egy'ensimbi, wabula buli kintu kyonna kyonna ne tukimalayo. Olwo n'osanyuka nawe n'olagani ku abo abatajja ku mukolo gwo nti bannange mwasubwa. Kuramukaga luno ntuuse n'omukolo ogw'embaga. Eno nno y'embaga eya Paula Keren ne mwana munne Herman Ssemaganda. Bano kuramukaga oluwedde twabakulaga nga Paula ayanjula mwana munne Herman emikolo gy'ali Masaka gayaza. Njagala nsooka enkuzeeyo mu kwanjula olabe ebyo ebyasukka n'ebisukkirira. Ng'enzikiza ezibya amaso omukwano yandaga ekkubo. Simanyi gy'endagaana olugendo lwawala n'atuuka. Buli bw'obulawo mbange alwazizza omuwere. Nsula ntudde okutuusa bw'olidde emmeeme n'ogikkakkanye ntawanya. Obalimiranye ebirowoozo bimumanyi lwe ndimulabako emitima giri kya. Nannasako bw'omu nga yenze bulamu we gyali. Kimanyi alibeera omubwati ng'asuubira kati nno nno. Herman bwe yava eggayaaza n'agamba ate nkulinzaaki Paula ngo gwe njagalidde ebbanga, kankutwale ne mu kkanisa Omukama Katonda akumpe mu bujjuvu nkuhagale gwe kirumaafe. Era bwe lutyo lwakedde Herman n'asalawo okkuba Paula ekidaala. Era taata wa Paula yakutte kawala ke n'akatembeeya okukatuusa mu maaso ga bakabona emikolo egy'okugattibwa gitandike mu butongole. Ono mwagalana, ono musanga mwekitiibwa,
onomu kumanganga mwate elanga mulamu onori kanga abasajja abalala bonna abasajja abalala bonna nobera na iye ka amani nakuzo naze mulimalanga mulimalanga mwembi nangalanga mwenti ani agavye pola kufumbirwa amani mko Tunabano batu kilizira mkwatiye talenda gano jivara ganyi, jivara ite Mpete ziwedua enezi kilizi wa emujuli lwa Irake kabonelo kayo Baberenda kuzona mkwagala no kutu kilivune mirembe Mkwatiye pisa ziwala gira Kwa Yesu Kristo kama ofi Nyendo kusabe sale na efe na tuja kutamuja kisabe mirungi esatu Fenanga tudamu uti amina. Katona meyaga tawamu, omuti yedataba upanyanga. Katona meyaga tawamu, ekintu chodatekiba upanyanga. Katona meyaga tawamu, ensonga yedataba upanyanga. Kwanga hama nilekola. Bakirizo kumulimu na mtu. Ila batengezi zami batu masuma, katona ne masuma ikibinati. Ila balea yaga nyewe batu. Era balazi kwa
ogira kuti ebusaje no kukaza abafumiriganye awamu muri nyara ya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu abawookisa abawonye abakuume mukama abasaasire abatuule n'ekisanja abajjuze bwati n'omukisa gunnaogw'omwoyo n'ekisa mubeerenga bwe okukwemutyo wamu mulamu bwakakano n'emmire ebigenda okujja mubeere n'omwana.